ajibereko yoseri manyo limu America olina hoteli wekwese bakunonya tola bikako nawe njarobere ku video mitumende ba aids wa kwade desimu olabe bintu bikubanja ra ba ya rumungende nebake so yoseri bakoli njagala nawo bereko njagala kabogezi ba police bereko no njagala omuntu asemba yugo njagala njagala mwenna abakulembeze ba national platform bereko video asemba yugo njagala mutagingire ye mukulembeza Robert Kyagulanyi center mu omukulembeza mulonde sebo kwetaga nganda bagisi mufungize oje kumutibagano wani sawa zino olize information yeno oja kutegera bara asaje kiba planninga na chechi dako so biba bantu bejagala omukulembeza mugomulo bwa Kyagulanyi center byalabate ku video yeno abakulembeza ba national platform nabo na nenga gwesingo kwagale mukuru mukuru kasolo olumu dik ye mayo bamanyaga ye dik olumu majeno meja jeno Meja jeno Dick Olumu za muhita kasolo olumu. So mutagi ngino mkulu guwaita kasolo olumu aje abere kuwano. Kasolo meja jeno kasolo olumu Muruganda hati Dick Olumu. Njana abere kuvidiye na batu natandika. Alright. Katindoza njana tuite mbuwa kubanga manimu ilo bute butono nyo. Mwaga la genda kora bintu bilu. Vila na nyo. Yena njini toilet njana abere kuno. Muma nye songorachi ya guna toilet. Esikie genda yo. Ndosabula vyo kula efekti za purwacha mtu wagula toilet na tambla na yo. Leo muhita nanyine toilet munenya. Kanjala tandika nature, njala tandika na kalozo kario. Then tulio ketu gena kuvideo ya tulese. Mchitegede wa nage. Alright. Mokalozo kareo, kage ndiripa na Uganda mwenye. Napuli mja sinzi lukule ya katambika no. Nga munomulimu, muna Uganda aluwa ansanyi giri zibwa. Munomulimu muna Uganda ataina mulimu. Muno muri mu Uganda go batwala ketaka muri mu Uganda atasola kuya cha misana muri mu Uganda go babaka ebintu bye muri mu Uganda ali maje muri mu Uganda ali mu police muri mu Uganda ali mu prisoni muri mu Uganda ali mu UPDF ngo gawumbide namwe banabya bufuzi abaga muri ku rudo ruvuganya nga atete muvuganya wabula musurumba busurumbi nga mutulirako oberenge ne chai kumacha nga mutisa abana baffe muwambisa abana baffe nga muza muri bo position njagala akalozo kale kagene jemuli akalozo kale ngenda kajja mu nyingo yolufumo olugamba anti nyini mu wataba ebikere bisambe nju na yimu Uganda tunajukira ko jibufudde katono miyaka simi nji nyo tajina kulu kumutijina miyaka sikira mwasa to plus omukule yali ko mukulembeze gwanga Milton Ome Opeto Obote buti bwe yali agenze ko kukyala ko mu lukungaana olukungaanya ensi zonna ez'amasemazinga n'ayogera oluzungu okubula okunkumula ennyenje okuva mu baali bateeseza naye era bwe yamala okwogera ebigere bamugamba munange oyinza obutasobola kuddamu kubanga ewammwe ekibanyi kyagudde dda n'amenvu baakuwambye dda ngira kubuuza mu magye ga Uganda temuli mu musajja alinga Idi Amin Dada mu majiga ya Uganda temuli musajja linga Idi Amin Dada mu polisi ya Uganda temuli musajja linga Idi Amin Dada mu prison temuli musajja linga Idi Amin Dada mu banda Uganda bakakoregebe tulya pani kumacha temuli musajja asobola kufuna mutima na gandi kandidi ngo kwekala kasi bino sana mutekemo cha gura musako muteke bali kubanga yene wasule uwe waliwo muzingo kutunude mu kitanda ki njakala bantu abala ngo jeko cha gura mu UPDF temuli musajja asobola kola nga amini. Amini uyambira teyali jeno. Nebuli omwa tudali comfortable. Mugamba ata bazungu batulidde mu oluko simi bichi. Nyini muwata ba ebikere bisambe enju. Obote bamuwambira. Teya yali wa amanyi nyo nokusinga yose liti bahoro tabasera mtano wa kalechezi. Yose yayide to the extent neke nyini yetia. Yebuza nchafuga Uganda. Uganda achajivuga kweli nenga achajivuga muganyo okuvayo kwe karakasa UPDF ganyo okunyega bulichimba chikoze nebuli muntu alia wali comfortable favayo kubawa information ni information temuchagala jira uli mwali makaga atu dali comfortable chokaje musine muga nti wavu kutuluma business zitubuze abana tebacha asoma egwanga lichobose parliament eliwana buli mwavu mamune buli mwavu mamune egwanga li disorganize nenga alifuga yayika da windows ne software tabacha asola mute kambuli mwaka nuna maso nye nte kine lori buli mwali comfortable obote wa mugamba tosola kudda Uganda bakuwambye nga muwamba yani ye Idi Amin Dada mu Uganda ba Idi Amin Dada tu abaabula kale gwe musajja gwali mu UPDF oboli koporo oboli meja oboli meja jeno oboli kano oboli jeno
kyekisera mutaseba na Uganda kubaga mulimo gwa mwasoma. Reason being Museveni simu na Uganda. Two, constitution yajitiobola. Three, asa abantu. Ekyokuna Museveni sitachalina buyinza mu Uganda. Erechi muwezawo nsimbi na mundu na kusiba bantu. Kati mwabasoma constitution mwasoma mateka. Muga umbide. Mfuchi mwani bademu kulembira na Uganda. Mwye na mwamutu de. Muga mante. Achijia chukulachi. Echijia chijemu na mwosilise. Na ye chili atabale chechide na sigadi waka. Muga anyokweru wanako kusitu kwa mwosaji. Atari kuwa tasula kuwa commanding alinjari. Na ye na basigadi waka kukudeko mwutu yenesu uganti. Tufusitu situ jutu. Tutasiba na Uganda. Muga mwuridinga UPDF. Tuine guanga kweri. Omri umba amuruga. Kadijara bate geza nda mojisimu fungize. Ebi nitubi na mwule bigina masu mu Uganda. Aba mwawende mwama itateka timu seven ya genzo muzuru. Aba muzuru wa mwiselinda. Ko please wait a minute. Museveni ya mazeba anga tagenda mu diaspora. Obanga tagenda mwere mu Amerika wa Mungereza. Reason being abadai na chaatia. There are so many surrounding factors. Ezi ni mkuituwa kwa Museveni. One. Hidden factor mamu jemuta nategera. He was called in that meeting to see the reactions of Ugandans. But. Mwenamwe basi. Omusajja bahamu yise. Nga waluwa hidden factors. Vagalo kula gabana Uganda. Are they willing to take back their country? Buliyo mwari mkuhuja liwojolo. Mwari mkulia vigere liyante. Abala mwari mkari yoki. Abala mwari very happy nyo. Then ne mufone mwagamu mwagala change. Ne mufone mwagamu ensi mujagala. Goza rwachi ba mwisa this crucial moment. Nga yeke njini. The fact is Museveni achimata sula kutamula ataina toilet. Mwlewe chukunde kusalva kira. Museveni achimanyi he can't stay out of the country. For few days. Niyoro kuba achimanyi inti mwiyabaroga chechisoka. Echo kulewa teka mo divide and rule. Echo kuna achimanyi buru unji nyo. Nchidamu achimanyi buru unji nyo. Nti okuva ku kansala asoka mpaka ku kansala simba imwene yabagula. Okuva kuba MP asoka kunne yabasiruwaza nabagula buli omwatia amaje najja ka abantu abalina powers bonna nagateka abantu abatalina powers bwa orders soka webuze insonga ki erwanyisa Anita Mongi ne pasi sina muganza. That's the fact into seven ya kola ki Twitter divide and rule. Mubenga temusobola kutula so kufuna final resolution mwenna. Echo jobu ya mwana chisetinga. Katini bwatambula bila comfortable nyo. Kubanga tewali ya ina independent orders and the instruction to do any, to take any action in Uganda. Yakola parallel structures zize. Nga guloza nti vice president ya inobu yinza. Nenga ata inobu yinza. Alizo kubanga ASP. Wa polisi nga ya inobu hizo kusingani vice president. Kati yeche ya kore echo. Na yina cho. Chiba niyo kuifetreti nga mochi ingi na mochi kuwe. Muzine na kuzata limu mjeo musajja. Nga chiba akorobote. Buliyomu alimutuloto. Ya zimba. Mwana danga atuwa banga atuta buliyomu gagate. Chimara. Songa wacho musajja ono ya genze. Na ya chima ijari atude kumagua. Ama yeche ntikinzo kubalu kesayo. Nilo kubani echiso kilada tuine mkwe. Tetue sigangana. Buliyomu aga bumbide. Tewale umutuwa sora gantu tandike chintu chino. Songa ataba ntupatu lize lafini yaba ntubi umari comfort batundi. Kari njini mbu ataba. Ibikile visa menju. Nkuli zomu na kuta kungula. Yenari mu UPDF kubintu yu menye. Buwawoso wala banda Uganda bakuli inze. Nemu na doko bili muna yetu ulia gwana gamba. Temutunuli na chagula nyi. Chagula temutunuli na nyo. Mbagami ni mwasu ya wenyini. Walo mzingo museti nge mnyumba ye. Ndi wafurumiranga mission bajitege identity ya gendo kulinga baso kulokula chi baso kubichizuka na yegwe ali mu UPDF gwali mu police okoze omulimo chi ngo musajja taliwo nga muchimayi ndo muzungu esazi na solo mugama ntye kaba kuwomi na tadayo kwa hiyo muzungu ali smart yayi 77 nga ine chigendo chilagala kumanya banayi Uganda musajja afumi for all these days chichi baso kulokula bona balinganga kamiyo kali kumalalo gaka kamiyo kanaku batudde kubanga yaba umuzika. Oshikende echi kibadde ekigoloji kikabadde akalozo kaleero omusajja taliwo buli omwasirise muri comfortable nyo akalozo kamaze ngenze kukigula loji era bala musiza ko mwenna abanyumirwe ekigoloji kasvet muri bulungi kati nno njagala genda ku kigoloji kya leero era nga njala kigende mwenna bana Uganda abali mu chuka chuka. Njala mchulize bulungi nyo.
Erango baka munojara bugende fena abantu bali mu diaspora abagala change. Era kansubye ne mukama wange amazo tuka ku video eno. Mubulamu bwaffe ebiseera bisinga twagala nnyo ebintu naye ate okubifuna si kyangu. Nga totadde maanyi na kulowooza mu kikwero gye kyaleero. Eno struggle twagitandika fena nga tukulembezza mu Robert Kyagulanyi Center mu president omulonde. Buli omu naleeta amaanyi ge. Tewali yakola application kujja mu struggle. Buli omu yaleeta desire ye n'okwagala kwe. Mpita ku social media nga mpulirako abantu bangi nnyo boogera ebigambo bingi nnyo. Anze bankuba essasi, nze banzigya mu eriiso, nze bankola ki. It was your desire. Because you didn't make an application to come in the struggle. It was your desire kwali kwagala kwo. Love towards your country. Okitegeera? Kati that responsibility fena gye tulina okutwala. Don't look at Bobby Wine. Look at yourself. Totunule Robert Kyagulanyi Center muwe tunulire gwe. Ensi ogikoledde kiki kyoyagala ebeere. Oyagala tugande Kyagulanyi w'anaafa nga struggle komawo. Struggle ino genda maaso. Ike nyini ya kugamba nti zebwe nvawo nga kitegeeza struggle komyawo. Nedda tulina okusigala nga tuli ku mulamwa tutambuza ensonga zino. Kino kitukwatako ne mu nzikiriza. Kitukwatako ne mu business nti nanyini kigwa nti omuntu wabanga avuddewo abasigala batambuza struggle eno. Mbadde n'amasi mangi nnyo nga mpuliriza buli side ey'abakulembeze kubanga president yalonda abakulembeze mu diaspora center. Na omuza yawumuza n'aleeta abapya. Naye waliwo conflict of interest. Naye ng'ate mu kintu kino buli muntu alina mu stake ye. Ne mu stake eno gwe obuyinza buli luddawa. Tofa ku mukulembeze ani akukulembera. Gwe fa ku buvunaanyizibwa bwo n'ekyolina okukola. Kubanga omukulembeze ayinza okubanga alina design interest ye ng'omuntu mu struggle muno. Naye ng'ate olumirira ggwanga kusinga ye. Don't wait any leader was elected. Please do or do practice your responsibility as a concerned citizen. Don't wait your leader. Tuina weakness emu nga abafrika na dada na Uganda. Njoli bamuwa responsibility ngo mukulembeze. Ata abayagala akozesa omuntu we nga tafunye advice from the other side. Abantu ba leadinga. Ye akozesa ekyo nti yayinaokukola buli kimu. N'atamanya nti okukulembeza sat n'omuntu mulala asobola ojambala. Mukino ntegeeza ki? Baganda ffe munabale mu diaspora abalina okubagana omukulembeze obwalondebwa n'obuliwo. Njala bagamba ekigambo kimu. Yes. Oyinza okuba omuntu gwebalonda tomwagala, good enough. Ng'olina reason being lwaki tomwagala, kituufu. Naye ate ne yamulonda alina ensonga lwaki yamulonda gy'ata akubuulira. Linda Kigoye afumita ki? Afumita Mbobo. Kati akakodyo kaakano. Mu gavumenti waliwo omusajja oba omukazi gwe bayita IGG, Inspector General of the Government. IGG oyo yatunuulira buli ofiisi yonna abali b'enguzi ababbi abakyamu n'abaleeta on board. Mu gavumenti ekola kasita IGG akola ku lipoti kiba kitegeeza owedde. Njala tukole ekintu kimu. Omukulembeze yalonda abantu bano abamanyi bulungi nnyo from A to Z. Naye ye kye yakola k'abalonda bateekewo. Newankubadde alina reports ezimu ku bo yabalonda bateekewo. Naye mwe kye mulina okukola mu buvunaanyizibwa bwammwe kukola kye tuyita report ku bo ngeri conclusive mulina ne evidence mukikube ku meeza. With immediate effect ajja bakyusa. Naye tuleme gamba tugenda balekera obuyinza olw'okuba balonze gundi nze nzigyemu omuliro. Nedda oli mulekabire mu ofiisi ye gw'otwala obuvunaanyizibwa bwo bukole. Kubanga omukulembeze si yakulowoleza, si yakuteramu ssente gwenda okwekalakasa, si yakukkiriza ogwenda okwekalakasa. No, buli muntu kola ekikyo. Oli wanga mukulembeze mulonde abeere mukulembeze. Yes, mulekabire mukulembeze. Just kola kye tuyita facts found. Omuno gw'ononya information yonna emulaga nti muntu mukyamu, then oliko ogiweeyo. Action yetu ekole ki? Etekinge press. Dani okubanga tugenda tambula mu maaso nga tugenda genda mu maaso nga tuluma bwe tuti. Nkimanyi nti abatukulebera mu bakyamu. Naye si essaawa. Essaawa gye tulina ya kugenda mu maaso na kutwala Uganda mu maaso na bukulembeze. Mutumye abakulembeze. Kubanga essaawa zino twogerera. Eri abaganda Robert Kyagulanyi Center mu bukyamu. Nga nabo gye bali bwongo bw'ogambo bwe tu. Eri abagamba nti mutuufu naye gyebali baga kati gwaga nti Kyagulanyi mukyamu, leeta obujuzi obulaga nti mukyamu, nange kyenjagala wano. Nti bwe tuba tugamba nti gundi mukyamu, yes, ayinza okuba mukyamu. Ne tutandika okukola kye tuyita okuleeta record tuziteeke ku mmeeza nti ogundi gwe mwataddeko ali ABCD. Information mugikwate, mugiwe omukulembeze, mugiwe omuntu era gwe kikwatako, abantu bajja kukyusibwa. Tulwanyisa Museveni, tuleme kulwanyisa ffe kennyini. Newankubadde nyinza okuba gwe balonze simwagala.
nga muwayi nti munyapi, but I need to provide the information that I got munyapi, ila ni njiwayo bulungi, bumalo jiwayo action etualizi ne taking one. Before, nga tona kule vyo na. Tudeyo ntifena tuina ovunanzi wa webumu, tuetaga change by all means. Tuleme kutunile bakule embeze, kubanga bakule embeze ba ina weakness za we. Tetu following bakule embeze bichiba kona, tu following feche tu agara. Kubanga batunga tukule tugenda kulinda bakule embeze au tugenda kuluwao. Kubanga bakule embeze ayinzo kuba ina personal interest zizi. Tetu soka, techo kubini. Omukule embeze ayinzo kuba alinze order. Mustruggle de tulinda sometimes order. Tutereza tugenda maso. Kati okwe wale bizu vino vyo na. Manyo uvunanzi wa mustruggle. Chicho ya gali zensiyo tulinda mukule embeze. Ibi sigale tujia kubanga. Botula kakati conflict, botula kakati conflicts within earth or within among us. Ngadamu wakulembeze balo onze mulaze power at this particular moment nga tunatula muntebe. Kwa tifu nga mutu use muntebe. Mugenda kututinga muteba abantu wa mkulembeza mbabuza. Watifu mutu use, bubanga muchari wawelu wakulembeze. Ngamula kaka obuyinza bungi nyo. Eri abantu wa mkulembeza nga mtufu za bauliza. Bumuna atuka montila ate mugenda kukula motia. So chemba gamba, inti chine chintu, wala mwenye tulue kula feka. Abantu abakule mbele wabaina magezi bategera. Abantu abakule mbele wabaitaga change. Kati guwa mkule mbele cho ino kula, o ina kubelanga tara, no mulisa jevalaga. Kati baba na majanga wakula chiba gubelida. Ni ate tara kwezikila, techite gizanti kumuma gina kuhimili na uneda. Tusigala tutambula, tugenda maso. Abakule mbeze, muleke kulaga buyinza bungi nyo eri abantu mkule mbele. Abakulembeze omuntu bwa kugamba koti kino kichamu kiriza nti kichamu kubanga jetunakoma kubanga tetukiriza bichiba tugambye ko please oja kuba tuli mukulembeze kirala criticism omuntu criticizing nga ina reason as to why he or she is criticizing you get to know the reason as to why sit down with the someone who is criticize you omugamba why omugamba bot nebot na ebino nsobodo nyinda tambuza anti embere no mbere ne the moment omukulembeze toyagala ku criticizing nga goloza nti omuntu bagamba konti chikamo kino chiri wechi goloza nti akuli owala ampiba position that is wrong no kwache tulwanisa tulwanisa dictator atayagala kuulira kanamo wakulembeze batulonde bati mwagala kulya message eva mbantu omukulembera chiba chitegeza tino tugenda genda nyenda kuira bakulembe mwenna bakulembeza banu diaspora balondi wa please with me the effect abantu bemukulembera gwe musingi oba gwe musingi kwa struggle so simwe. Abantu wa mkulembeza kwa msingi kwa struggle. Kwa mkulembeza nana kumada wichi kata dewa dedona ni mstruggle. Omwana kwa mkulembeza sa demo send. Omkulembeza nana kuita tugene mo demonstration. Nga gano gena mo demonstration. Nga ye kwa mkulembeza gena mo demonstration. Kwa shitegira. Omuntu kwa otuwala. Kwa gama antitomu jamu umuwa mchitiwa. Nga ya ainano wuhinzo kusomono kuwa likile bolo ku police. Na setting a demonstration umuwe chitiwa. It's a collective responsibility to kuatize wa mu. Ne musoke mkendeza marano wuhinze mkante mulida. Mulekaba abantu wanda kisaze nge rate zaabwe. Wa genti olimu chamu, kilizanti olimu chamu, mutule wansi, ishuzi, muzisetoli inge, tuketu gende maso. Otherwise, chichiba dechi gwaru jicharelo, fedawa limu diaspora, tukuatagane, ni yaba kule mbeze, mweteleze, mutuwa tuwagala change, muve mwa makona. Budi alimu makona nga guli, antipa kukira kontu, limu makona nolango nize, teke ntebe ya fewansi, abagalo kule mbeza webali, nchidamu. Gwa mkule mbeze kubaganti, limu makona, liba chogira kemino lijisuka mwebili. No mera kakazo baka tima kumosajja. Nga toya gala kuliza yuwa kugama. Toli mkulembeze. Olinda chigwanyuzi. Monsengu njufu jetuwa gala kuteka mu Uganda. The moment they criticize you with the evidence. You have to step down. Nchidamu. The moment omukulembeze bakukona konto oli ABCD. Gweno ogano kufayo kilalifanya kweyo. Ishi chitegeze. You have to step down. Nchachitu wanyi. Satetu wanyi. Sakubela mu dictator shibondala. Omukulembeze the moment wa criticizing ako, you have to step aside. Omuntu omuna criticizing ako, babiri, basatu, banaba, tano, kumitu no gandia, gocha, kulembe, what, ubu kulembe la chi? No! Bobange vudema wa criticizing atari, babiri, basatu, banaba, tano, we checking it, why? Bagambi chino, chichi gina mars. Tuja kusomolo kuanga, na wata wanga lebi ntubino, chitegeza, ebi ntubino, tebigenda kutambula, wetukula chi, botubia agara. So no, cheche ntu chinjizo baga mbo radio, then tugende ku video ya tulese. Ndoza njira tandi kane video uwe radio mbo tongole. Kansubilenti mkulu Dick Orumu.
atuse. Andrew Adolf Mwesigye atuse. Tom Butime Frank Tumwebaze Kajiji atuse. Kahanga oba Muhanga Kayanja naye atuse kuno ku filimu ne iyo seri tiba habaro tabasula mtano wakarekezi siya leta mzezebe atuse. Katinoza tani sabwenti kansoke pseo chino de ndio kenzi ya kuinformation entufu tutani sabwenti monsige tulimu ejude vizibu ne vizibu ino abatamai politics ya moja bitegera yala soka batekeza mpolitics awangu la tola mulichimu kesoke chokubili mpolitics omuntu akube endobo enyo ebisere bisinga gwazi kuba bateyegendereza ayinzo kujja mu game kati kye kintu kigena maso ku media otogere sawa zino yo seti bahabro tabasere mtano wakale je seti tamzeze le sanga bisibe asa sude sente bitide vunyo okone ndobo akono na erinya ya Robert Chagulanyi center mu okone chibina cha national platform we po ne people power era zino sente azitadde mu ku blackmailinga propaganda nga kino bakikola on daily basis era nga asasudde TV radio stations ziba bloggers abantu bakulijjo wa politicians n'abantu okutambula ku TV and radio stations nga bono ya erinya ya national platform erinya lyo Robert Chagulanyi center mu na buli kimu kyonna ekigera maso ku TV byonna bisasudde bulungi nnyo era bimanyikeddwa na yegwe ebintu bino obitegera mu ki era obijja mu ki gw'omuntu ali eyo kinjagala kusooka otegere nsi gye tulimu abategera bya bufuzi nti the moment kastobera ngo otide okwata kinga okwogera ke ekintu kitegeza gwe obufuzi bivemu nkiddamu kitegeza gwe obufuzi bikole ki bivemu tutandika tutya yoseri asasude sente nyingi nyo na kulietinga TV kati kuno kuliko TV ya baita Baba TV buli muntu asobola unsubscribe Baba TV ku YouTube na Facebook na mitimagano jona kuliko okede TV and your new vision bobo asobola unsubscribe era block it Natasha Broadcasting Service kuliko Galaxy TV ni radio station ya Galaxy kuliko Aban TV kuliko BBS Telefaida ne CBS FM we pole ba bloggers abenja uwo abasa sudua okonde linyeri ya chagula imbuli chindi chonye echisomoka na ye Robert ngayo mmanita gena kuda muntu abantu manobo ndaba singo bonji ba state agent abala social media abala befulanga bakula live nenga mission yabo ya kona linyeri ya chagula nye nengo mbuza okone linyali musajja gwo yonone linyali ye ofuna muchi kubanga boge mulimu gwo basasuza abantu bana wamanga jala boge lako era kubaka kuno mbatwalira kuliko mukuru eyava ebula yanga ina nusu bitano namira na nebirevu ra stress mumanyi mutegeze nti mulimu gwo akola tugumanyi musasule na ye ekinava mu yebira kajja kitegera ro ensonga buli kyakola kiri ku record ate tekiddayo ro ensonga nti ye bwana asuka waino koma ekinamujira nakimanya ebigo bya yogedde bila sagala biddamu kubanga mwabitegedde bulungi nnyo olw'ensonga nti ffe tuli bantu abagunjufu tetwagala nnyo kulumba bantu era sagala muwe bantu bano budde oyo mukulu gwe mbagambye eyava esuli eringaina ennusu bitaano na ne stress ne mmeze envi n'emyaka gyayina emingi temuwa budde muleka ayogere buli kyayagala in fact Mr. President ne ba legal advisers bo bona please don't take action temu take action about this gentleman muleke kuba guli gwe mulimu provided taina chakula provided taina chakola gwe muri muguba amukera kumacho tande ko kulo kulumba okuvuma okuteka mumuleke nenga jukira bakama bwe bateke teka lili eriya computer misuse ne te wali wali mukwatira kati bomba manyo mtu gwe muri muguba ino kola kuvuma chakola yumuleka temuwa don't reply him the moment kasta muri pumba muwalele vansi abayagala kubera nga yogira ko mauli so temuchi muleke bulunja abere ya yogira bulicha yagala kubanga ajja kuleta ebintu ebigendo yekenyini watu ose agenda kwe kuba golo yeke nyinga yaje kubye sokati muleke ye kube golo kuliko omvubuka obaita Tamale Binodi Junior oyone eyo mukobbo mumulekete muwabudde muleka akere kumacha ayogere ajja kowa kuliko kitawe kenyini mumuleke bambi ayogere kuba gwa mulimu gwakoze okuva musebe rya muyinza gwakoze kuba tayina mulimu mulala oyone muleka njera muntu agingire muganda ngono muoba kabuno ono kubai mukuru mukuru ono bamuita muita penge penge yali mu baka muno manyi kuno kuolewa jambo kutosako abantu banji bali bakugoberera mu program zo zokoresa li politiko kaba kwa agalira yo nojja no okola manyanga manji nyo
era nolumba rula chagula nyisena mta kwa mundi tuwa kuleka nova nunga ntare kati okomeo na wetonda which is okay na ee mkwetonda kwa atino dame nukulia mwenso vi fetu chumanyi nti hamu yu kontrola una abantabala which is okay kuwanga kwa mtu agala mwogo na inja nakubuza esazi na wakulia programu zino ezile taba ntavuma rula chagula nyisena mu okole dani okole rula chagula nyisena mu obo okole ya government kubanga buli statement jokola ngojikula ku social media ngolumba Robert Chagulanyi Center wabo olesi nga wamulumba ngo bawagira kiba kitegeze na gokolera kati nzengera kusaba kigambo kimu na saba abantu obutakuwa budirete bakwadde budde ninjira kugye kigambo kimu ikintu chokola gwe kenyini we buzabuza nga afukana aba oyino okogere saidi emuntu either mpagira obasi wagira niyo kuva no leta abantu abali ku social media ne bagira bavuma Robert Chagulanyi Center bamwaliza bikibagala chonna kitegeza kuli keches butomanchi kitufu choli nawe tukimanyi bulungi nyo naye ngenda kugeshikamo kimu nti ebintu binabyo okola tubiraba tetuwagala kuwa budde naye ngenda kugamba nti program zokola ngoleta abantu baba Chagulanyi Center mu echo chichamu chichamu kole kintu kimunga bo tukimete bobango wagira mu 7 ne mu host project do it directly dani okubuza abuza abantu okuleta abantu bolita ku social media ku baba Chagulanyi Center baba tobadde ko jo ku video yo nabalabye kubaze manyi bonna bamanyi sura kujja ku platform yo kubicho na chita na chivako nemba manyi kubanga na adesso global zoning out kwabo namba manyi na ye njera kusaba kigambo kimu kula kula side emuntu owagira obato wagira dhani okuleta abantu abamba bracha kubanga bulote to muntu abamba bracha kula nsiba kitegeza nti gwe kenyine owagira yikola yo kumba bracha kula nyisinda mu indirect ngato we fulante kula chi nti omwagira icho chichamu gwe kusaba kintu kimu sikulumbi siyobe nawe kula side yemu ensema nyenti nyimiride wano Daniel kubeda matanka nenge mpale za Museveni nchidamu va yoga mberu mu nti wagira government kubanga obo wagira government you have to defend government to attack all its opposition bobo wagira chagula then you have to protect and defend ba chagula ni senda mu Daniel ko muzapo za ngafuka naba tugenze ku Franka Gashumba oyo mmanyi bulungi basajja mevule mmanyi bulungi nyo abo njagadde ba isambo isa mureke mutegere bulungi nyo kati ebirale bisingo bungi njala mbitegere ngamba somera message mureke mutegere ki ekitu se mu Uganda era ne shigena maso mu Uganda rensonga tematu basingo bungi temanyi songa zino lwachi wezi nenjala muzitegere bulungi nyo rensonga tebigena maso bingi nyo tutandise tutya njala muuliza ka message kano lwalero bulungi nyo mureke mutegere ekitufu kiri nti mutegere tutandise bwetutya mukera kumacha nabula ba radio ne tv jibaita Galaxy FM nga erumba bwa Chagulanyi Center muna bantu abala which is okay kubanga basasua ne waluwo omwami go bayita Innocent na habwe kati nga ye kati ye current CEO wa Galaxy FM yawebwa obuvunanyizibwa okuzimba timu okulumba bwa Chagulanyi Center mu national platform ne national platform ne papa ojisa anyao nga bakosa propaganda ne blackmail which is okay ono yawebwa ensimbi ezomu womusolo naginafuna nobudde obugenda okuddamu okukola ebintu bingi nnyo okuforminga e platform zone ezigonvwa baba Chagulanyi Center naye echa chikoze bulungi nnyo njagado baga neyo tv nchamu nnyo kambi some kuba nanyi chimanya nzo gantauliza ruzungu that man called Innocent Ahebwa the CEO of Galaxy FM was given task of building a team to destroy Bobby Wine and Nope. Yawebwa wewewa ovunanyizibwa okuzimba akakundi k'abantu akasobola akakuzimba akakundi k'abantu okuba nti basanyawo erinnya lya Chagulanyi n'okulivuma n'ekibiina kya National Platform. He was given a tax holiday for his Radio Galaxy and given a free license for a TV. Ono yawebwa yajibwako omusoro okuteekawo Galaxy FM era nawe wa license yaabwe era okuteekawo TV era eno agenda giteekawo obudde gye bujja katono ng'ensonga enkulu eyamuteekesaawo ekyo kwe kwonoona n'okusanya ekitiibwa kya Bobi Wine ekya Nope n'ekya National Unity Platform. He was ordered to fire all employees who supported or who had ties with Bobi Wine. Ono yagoba abakozi bonna abalina omukwano eri Robert Chagulanyi Center mu era abasinga obungi n'abagoba muno soka webuze nti omukulu eri akolego bayita Mosh kati nga kansala kikirya Makindi bamugoba batya yomu kubagoba. Galaxy was started by the man called Pius together with the Innocent Nahebwa
But Pius was also close to Bobby Wine, and he had also married a Muganda wife. Bakugamanti Galaxy FM eno yatandikibwa musajja kubayitanga Pius nono mukuru Innocent Ahebwa. Na ye mukuru Pius ono yali mukwano nnyo gwa Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga yawasa omukyala Muganda. Wulira nno gye bikkire wansi. In the meeting with Muhoozi, it was agreed that his business partner Cody Pius should be eliminated, that Innocent can take over all radio stations and TV in order to complete the mission. Bakugamba mulukungana olwatuuzibwa wakati w'omukulu oyo nayebwa wakati we ne Muhoozi bakkiriziganya nti business partner we bali wakola business naye ajibwewo era mangu ddala mukulu ono nayebwa atwale radio eno ne TV asobole okutuusa mission ye. Wano mbagambira nti mwe n'abasajja baganda n'abasoga n'abanyolo abakyalina business mwe wale kintu kye bayita kye tuyita shareholder, okuteeka mu shareholder mu business yo, kubanga abasinga balina personal interest ne state interest bajja temumanyi n'akutta n'atakinga over business yo. Tugenze maaso. They staged an accident on the express highway. Pius was killed and Nahebwa took over the whole business empire. Bakugambye mujjukira bulungi nnyo akabenje akagwa ku mwasanjera owantebe road. Omukulu ono Pius bwe mwamutegera akabenje kano n'afa, era butyo Nahebwa n'atwala radio n'agitwala ne business zona empire n'abitwala. Galaxy is mainly for the promotion of regime artists, especially Banyarwanda and Banyankore, e.g. Kana Kambata, Sheila Karungi, Waiki Benda and ITC. Bakugambye nti Galaxy FM TV eno yeriwo kututumula bayimbi abakolagana ne government abasinga obungi nga Banyarwanda muni omuli n'Abanyankole muno omulimu Kana Kambata, Sheila Karungi, Wepo ne Waiki Benda n'abala bangi nnyo. Tugenze maaso. In January, is going to launch a TV called Galaxy TV, and one of the program will be called Struggle Yachiwani, hosted by Gashumba Bakugambi. Mumwaka ogujja onga gutandika bagenda kutandika wo TV empya egenda okuyitibwa Galaxy TV, and era TV eno egenda kubera ko program bayita Struggle Yachiwani, nga omuntu omukulu agenda okuyitibwa okubanga addukanya program eno ye mukulu ayitibwa Kashabuni Frank Gashumba. It will be targeting Bobby Wine and Nope. Ejja kubanga egezaako nnyo amaaso gassa n'essira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kya National Platform. The only Baganda presenter on this TV will be Isma Olexas, Godfather, Tambale Birundi Jr., Simon Muyanga, Lutoya Basajja Mivule. This is to make it look like that Baganda who hates Bobby Wine. Bakugambye nti TV eno bw'eneetandikibwawo oba bakugambye bati nti TV eno wegenda otandikibwawo ejja kubanga eriko Baganda ebagenda okubanga basingako obungi, naye ku TV eno kugenda kuteekako abantu bali bamanyedde waggulu wali nga ntandika genda kubeerako omusajja yava e Sweden ne nusu bitaano situasi nezimukuba n'amera ebirevu n'amera envi ngera kubeerako ne ono yeeyita Sitani tata wa Sitani mugu muyita Godfather nono mutabani wa Tambale Mirundi Simon Muyanga Lutaya eyayika Windows basajja biwempa ajja kubeerako nkino kiba kitwali okuba nti kitunulanga ekigambo nti Abaganda bennyini bannannyini kabakasanga bwe balimba Kyagulanyi Ssentamu ndoza mbuulira bulungi nnyo. Era it was agreed that for the first 6 months they will also promote Chameleon Baby Cool, but will dump them after they are sure that their image is completely destroyed in the population. Bakugambye nti kino bakikiriziganyizaako nti mu myezi mukaaga egisooka bajja gezaako nnyo okuteeka ettutumu okupromotinga oba okugezaako nnyo okutumula Jose Kamiliyoni ne mukulu ono Bebe Kuru oluvannyuma ate banaamala basule wansi nga bamaze okuluba nti bamaze okwonoona ekifaananyi kya Kyagulanyi ne banne mu maaso ga Bannayuganda. They have orders to attack Bobby and Babi, who they are called traitors for marrying a Muganda. Wulira bulungi nnyo. Bagambye nti bajja kuteekawo ne program ebiva okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekimukyala we Babi yakola ensobi okuwasa omukyala Omuganda. Kati awo we mbagambira nti mwetegereze nnyo katandika butandisi. Kati wano we wali okulya n'okukomba essowaani. Kati ngenda basaba omwaka ogujja nga gutandika nga Katonda tuwadde obulamu. Nabagamba ngenda tandika program namwatulira. Program namwatulira ngenda gitandika nagirowoozaako gitandika nga ndowooza nti bino biyinza okujja.
It's like I knew that something is coming. Kati, mutekeo kano kagalati TV. Nja kugulo program na mwato ngabe na yagamba. Nja kuita niba exiba mwe. Bemua fira. Bemua ba. Elimu kera kuogela ngole bulo ntu simu lao. Echibaita na mwato lila. Nja kutekeo open line nga buli muntu wakube simu aina information ekwata kubuli TV presenter. Nga tugenda bayo one by one. Tit for tat. Nchidamu. Tit for what? For tat. Mwagala kugula utole vya wabufuzi. Wanu wensingo kutegele. Njilo kubwa zaba sumesa mwendaba sumesa politics. Ne history. Ndoza results muziraba. Elata maibia wabufuzi kushosho midi ya kuna nkusekele de. Tojia kumwala kuna fetu asoma. Tuasoma politics. Netusoma social studies. Netusoma history. Bino tuwi manyi. This is what we call divide and rule black male diversion. Bino tuwi manyi buru unji nyo. Kati wano. Omujjo kula bila omusajja na omukazi bano tubeetaga tubalinze tubalinze mbagambye bano nateka na mwatu nga maninga ninga maiti bila bigenda kujja kati wana mulooza mbo simanyi babavume kati ka babulire Museveni bwe yanyiga ennyo he waged yao against Obote's regime ya kulonde munda agenda data millions of people in the world na yefe abana bakyali ku level ekubuuza konti how are you. How was your night? Good morning. What will you again do kutu? Sorry, ingateba chabuza. Kati gwali yaga basaba abalaba nupu. Tebavu mano, they are just romancing you, but the time is going to reach. Nga romance is over, nga it's time for action. Bagya bavuma. Bagya bavuma. Babo ene receipt. Neenze yo, sija kubela yaku wanga programu zangi. Zuhu diguwe nsiyo na, nabazungu babela kuno, sija kubela, muna sija kubela. Netu ja kubela etena rana. Bagenda kuba vumana emezi ba sikuke. Na ya ate. Bwemuna ashuka mwino kuma. Museveni chiyakora. Ate kune kugwono ya vana wajachiko. Kuba wajakuba kaje. Kati wanombarabu na mwina. Mugende mpura. Omuza nyo kwa leta muwano simu angu. Kubanga. Muliko groundi. Groundi jemuliko. Elia vana abako uvu. Uja kwa gerechi gambe chichamu kumuntuo mchamu. Na yo jakulida. Kati omukuru wa Mugambi ajayo garanti chagulanyi ya yagala uliyo mwala kalita smaika alichipikula chali mu America. Hagusima ulize. Hagusima ulize. Kwa tuchimanyi, you can come out with any story to divert or to divide Bobby and Bobby. Hagutiga wanga ulize. Ndo tuwimanyi. Monsili omufuzi. Omusajja kube kuri. Gwe. Guba kubye kuri. Eitho uli obali akudenge kulivuga. Ya angani msaji wa mwosine. Kati uba chagula jisenta mwa kuri ya gawuka da. Kati okudia koma nuba supporters nima followers. Nima kati msaji anga kubye. No. Eze mbo ziteke mwa oku divertinga na kudividinga bantu. Kati kankumulile. Mukuru chimvi mvi mzai zede. Eava ulaya nini suvita. Mbo zijonyo miha. Olio mchala mchala Muganda, wadomula bango mchala mchala Muganda, ezembozi za maruwa. Yaya galanga mumayi nito msajja muhibi. Chechiso kila dada. Aba kazi mituwa na mituwa lobeo kumbara chadula nchina, okufuna mujasiki statement with him. Na yaba declin enough to this extent. Kadu gosubi na mwoneta story zuzi ni mfumbide. Anove, aveyo genda muwa, sa ogenda moko ze sachi. Tolina manji gachi saja chechiso ka. Atengo musajja ina wanga bolo zote zikola. Chite geza ni upstairs watokola. Oina kuogira ngei chalale chwe demu orufungo. That's how you behave right now. Because o musajja ina. Akoze sa downstairs ni upstairs. Na afuna anse fuba mutu. But when wanga wa ansiti wa functioning. Kipa chite geza upstairs. Mie. Oina kuogira nga chalale chitali kuzi. Kwate china uchitunga. If you add downstairs and upstairs. Ngazi kolaburu unji you can control your words. Nga mwenye mkola. But downstairs wanga wali empty. Te wali chukora. Eno windows zive ramfu. Dienso mwacho. Ngiana kukati. Echishuwa yogede. Babi tasobola kunobalu wechu. Nti wacho ogede. No. Afumbi ya miaka jingi na makumi ya avili. Plus. Mchana mwagana. Dwakumante mwenye. Dwakumante ya limoru nyalwa nko. Tika tisobola. Tisobola moja o. Go inabu wanyiziza. Nesi babi si chagula nya. Ah, wanyiziza ba followers. Si robot chagula nyi sentamu. Si babi. No. Babi achimanyi huzi babi okume magere ngaline chagula nyi. Ngabuli mkaza ayagala chagula nyi. Muna bakulachi do mungu wako mchifuwa. Katima. Chofula nabagamba. Lumbe chintu choma nyi ito genda chima nejinga. You can't manage robot chagula nyi sentamu ne babi.
Reason being, yawaso omusajja nga amanyi nti celebrity, abakazi bangi abafuba okulanga basinkana Kyagulanyi tebasobola musinkana kati babe mayi kyalimu. Kati gwemu ne gwatuddawo ne bagamba katwala twala embiza ire eno mbu alina omukazi gwayagala agusima wulire. Agusima wulire. Bw'ogatta battule n'ekikondo nga tebikola emmotoka tesobola kwaka kati y'oyo musajja battule n'ekikondo tebikwatagana. Windows talina. Kati walumiza ba followers so si bobi oba babi no way walumiza ba followers ye bali bali bulungi nyo okitegera bali bulungi tebalina buzibu kati munnange ffe tugenda kolaga na bantu nga mugulu mulovu n'yogerebwa tebina kibigenda kola okitegedde ya ffe ekikulu tukimanyi nti mwatekebwa okwasama kuva ku makya mpaka lwaggulu nga musasulwa okudaivatinga n'oku blackmailing ebyo tebikyalya bobi wine tebikyalya babi okitegedde bulungi nyo yes kuba the officially married bagina abaana marriage yabwe ensi yonna egimanyi bulungi nnyo and they can present themselves anywhere in the world gw'osobola okwepresenting ani akumanyi tosasula musolo tulina akaana kapama mutoyi tosasula pampa tosasula renti n'amafuta bagulya magulire kiki n'omukazi gwalina ne baamutwala kati gugamba oso tunakyosobola kati kugeka kasitoma nga downstairs tewakola kitegeeza upstairs wagenda kubonaabona that's why nti kati obonaabona you suffer you come to very in the morning notandika okwasama noleka nolumba buli omu no not because abatebaagala bakuliza kumanya omanyi there is a difference between an old toilet and the new toilet sound zaawukana kati gwe olinga toilet yenkoma empya bw'ogigenda mu sound yawukana ne toilet ejjudde kategorisa oli toilet yankoma empya wogenda mu muntu amanya twali wali mu toilet kati checho munansoje wa wundise obuyisi njala boy information again a mass awumfuddewo njagadde bategeza ba bloggers abasasuga buli kimune tv zigena maso yuka tugenda ku information eandese awumpiti dogu itizi bana munansoje wa katonao ya yeah. All right kati ekita ba kusenge ngiro kifuka wachindo abaganda bali basajja bagezi nyo na abakazi abaganda nti ekitali kitava kusenga ejiro kifuka wanchi ndo kitya bulijjo tubagamba muloza tusanga omwami ono mulabye mukulu we Sudan Salva Kiir nga asala yekojowera mu mpale na ye tuze tubagamba nga muloza tusanga mukulu ono mumulaba yoseri ye yamanye bizibu bye nagula kabuyonjo atambula nayo kabuyonjo jatambula nayo kwa wala vizibu Salva Kiir liyalimu. Nenga atono ali times three than Salva Kiir. Katitua wala gachifana inchino previously. Ngo mwami yoni ya atambula ba musiba siba debi intu mpu. Atambula debi intu musiba maguru. Mbila bulu njinyo. Uyo. Mbila ba musiba uvera maguru. Neba wayari inga waya iliku kukari yenkoko. Kati nebu wabanga akari yenkoko katabuse. Ngo mkoji oguja akari yenkoko msoro kaguluwa mwezo gundi tubu za ina maguru. Mbila bulu njinyo. Kati nza Salva Kiir ye. Uba. Sente tazila zimuwayalinga karimunange abadali okopaledi omukojo oneguyimuita mune guita mu mpale kati yon yabisalira amagezi gwanu yagula toilet yatambula nayo tu niba muwayalinga kati akali enkoko bwekechanga yiya bamuba muwayalinga dambira bebyabira nabitomoza ati bakitambira byakuseka no siri yakuseka akali enkoko bwekechanga zizuba mwele ngondo kati Salva Kiir yobuzi wafunye buwebuno wano wamaga video mwajile ya tamzina ganyo jipostinga neka anjibaza njile kuwa no mulango msaji efkido msaji omukulu kati that those are the effects so kuwanti omusaji omukulu kumiaka jaile president yali kuparedi yali kubaliba wakubanga ni efkira kitegeza nti ensi wetu saba saji tepacha mainti wawezi miaka ansambu ino kuumula mchitegeza burungi msaji omukulu aliko paledi ani yetu mna konga afuse Windows zisi software kitegeza weddeko buli omu na mtu nilaga chichino kati nemo 7 ono ye amanya bebizibu bye nagula toilet kati mamu wayalinga kati akali enkoko bweka windows software bwaika ngeri akali enkoko nga kechanze omukojo okaguliwa muzino tubes bamasiba maguru zamachira bulungi nyo mukitegere yensonga lwaki ye yasala amagezi bulungi na agula toilet atambula nayo ni bamuwayalinga so no bukade magezi ngate mbuto walio galina awo sige nakulwao kanjeragira ku information yandese kubanga information na nyingi all right
Kati ndoza nsoke wanachi wala chinji eno nsoke mbo information. Okay. Nabagamba nachi wala chinji mwena, nabagamba nachi wala chinji mwena kwa fila wali mwena government. Nabagamba liku chisawe entebe ya controllinga, ebi nito imu. Kati sawa zino, haina office kuchisawe entebe jita, the office of the president, a coordination office. Nabagamba, nabagamba kubu ino, information nibawela kubu ino, omwami omchalo ono, kati ya hafunanizi wakubutawa yo buku na chiba gamba, gamulo zansa, gamuge na chuli ya muvideo jingeno baza njira. Na yenga office eno mateka teriyo, ne yero buku, bana sezi bagamba basa suze mituwale, isa, no yero buku, in fact, ya bantuwa jigule mituwalo, kumi neta na kumituwalo, munaana, woji sanze nga chi, nga antono, nga sede antono. Mwawoza mituwale, isa, muli baya, ene office ya nachi wala kuchisawe entebe. Yeyo. Nenga mateka teriyo, onemu fere alimu government, aliku sawe ntebe, abonyabonyaba na Uganda, nebo yero buku. Yenanyiri vio office ye, katibajita the office of the president, coordination office. Katimulize mno, mulio ufere uli kuchisawe ntebe. Biyo mbagazo, mbiyo mbeda kwa nebu ino. No, lindako. Lindako. Mulize mulu unji nyo. Okusinzira kumateka, buli muna Uganda fulume gwanga, alinoku gema uwe msujia gwenkaka, ubagu itaero fever, erango kugema msujia guna mumarualido. Buli muntu alina okusasula ensimbi eziri wakati w'emitwalo ena kitundu n'okutuuka ku mitwalo mukaaga. Omuntu amala okugemebwa olwafuna akatabo akayero oba kayita yellow book akakakasa nti agemeddwa era nga kano kabalirwamu ssente za kuno kakaaga. Every Ugandan that comes to vaccinate 20,000 Uganda shillings extra. Wabula yetwogerera nga kati omuntu alina okusasula emitwalo emirala ebiri n'akakasibwa nti ddala agemeddwa ekintu ekitabudde abasawo omalwaliro gw'obwannannyini. Okuzaaka kaba siringisi kakaaga okuze vaccination otaddeko storage because limitaga tusobola ndi kulipurchasinga mu facility tusobola ndi kuba bantu bonna mulundi gumu owena disitowalinga otaddeko abakozi so etugamba nti bw'oba ogitunze emitwalo ena kitundu oba mitwalo mukaaga maximum. It is okay. In Uganda, I just sobola. I just sobola. Get the manual to government. I just sobola. Kujia private. Na funa. You can pisa. Kumitwalo ngamu kaga maximum. Naya ateka to Uganda. Bwaba mungira mwe mitwale. Chifu kachizibu. Mwolwede ne mitwale. No ne mitwalo mkaga. Jabata sasula. Jibate jabu waze. Abasawo bagamba. Nte mitwale vidi abantu wana zeba sasula. Zigenda buterevu kwa kaunta ya liko minister wensonga zabana. OHT wa Florence Nachi wala chiinji. Na kati ya muhima wechivina. Echa Association of Externalization of Labor Digitalization of Yellow Fever. Bankoli. Chaso kusoma ka bankoli. Nwa kushaji ni mitwale vidi. Senaka kusoma milioni ya satu. Mwenyeze na milioni ya satu. Au saga na kukuru wawo nyo kuhubunde na butono nyo. Uleza mwote gende na chuwala chinyo ufile wali. Kone department jari. Taso manga kuwa dokufuni sechi enjo lubuto. Wabula yalimu mkumuni miro buku vaccination kuchisawe ntebe. Taso manga kuwa dokufuni sechi enjo lubuto. Wabula cross breeding echi enji. Kati yomu wali mbini stremu wene coordinating ayo vaccine. Hale tumanyidua. Hatu mwati nyari ambwe. Mwati nyari na mwe. Kati au mvunde usigenda kuruwa wawo katika nyele kuchande. Sekulu unji nyo tutandike video. Alright. Tutandise kutite. Atakula baku nyoma na ye munangi olugero nutukila lutia lutukila kutite. Njena kuba zaba na Uganda mwenda wali social media awali mudaspera. Babi temo guwa mumanyi. Manyaba mwende mwa amanyi na ye kaso kemboi ka message kano. Omuzungu aine nkula ye gama nti tota chibenga tunachikene nyandusu. Atia. Echitufu chiri nti. Omuzungu ye nari kuruka uruensi amanyo kuchambu wa Museveni. Nti musi mutemu muwambi na ye. Museveni bacha amu kosi sanga jajia kapu. Orenso ngati bachi manyi the moment you use these old people they can offer each and everything to stay in power. As we speak right now, Museveni can offer each and everything needed by the whites to stay in power. But in the other side of the book, they know it very well that Museveni, he had stayed in power for long. Museveni is kidnapping people, is killing people, and is killing everyone in Uganda. But provided they are just waiting him somewhere, somehow. Sagara mugwe mani. Kubanga mwe msa yagenze bungereza, nafe bungereza yagena mwe. No! Pamu mani, they have the... Omuzungu ainache Twitter, interest. Katibacha ina interest zibagala. Katinzenjara soka ubaga waka mese nyingaga. Ntifuwa kadugara mchugula ujicha uji na bagama. Tituino obuzivu. We fail to understand who are we. Tule meduo kumanyiche tuwagala. Katibubanga tonata chivito soka chike ni ya andusu.
omusajja ono alina ebizibu bingi nyo babimanyi. Remember, Museveni alina omusango mu Washington DC between him ne Sam Kutesa n'omukyayina oli baba wenguzi ya milioni emu. Museveni alina ne final case exhibit enamba njera bide ne Sam Kutesa era bagatasobola kulinnya mu America naye Omumerika n'abazungu bali basajja bagezi. They can invite you no janga baga wali mukutana kati bamuyise namu baba testing kinga pala musubula kukola ki wa karuda amaso kati is there for some reasons muja zitegera later on naye new vision bukede bagenda kutanga kuandika stories manya yagenze wano sima yasinka jibale bagenda biwandika kubanga that's where they paid to do so echo tumuchifako wabula mulinde the outcomes zitujabwa outcomes zibade mu meeting zezo ne bintu ebyo bigenda kubira ninja no baga nti abasajja bano tebatta kibenga tebanna kikene nyandusu bamara ne bakole buli kimu kimu bashobana kati nyina bategeza omusango je guli ogwa million emu ne chimu e million e dola wafuna mitwala tane sam kutela fune mitwala omuchane yali mukomera muongeze musango je jili ne buli chimba chimaine bacha ina chibaina bagala mutu usa pole kama mufune so sagala mugeta amaji gaba wedde mono mukozo muli mugwa amanyi nyo chitia Museveni yali atambula nga government zimwa convoy ngere mwala bentu bamuchimye ku kisawe e mu America kati soko mpulize bulungi no one Munango mukuru ono ngalinya ngagenda mu Bungereza na ye mu Bungereza yatuse yatya akatengo kanji akimanyi ti abantu byatira abawe naba majja bali majega akaira basinga bali Bungereza nokwe katakasa ko mukoze banga lyo na akimanyi ti mugenda kokora ki musobola mutu kakole mu muri yao over bukyanga lubanga lwa mili mu 7 yatuse Bungereza nga abakimanyi ko beba agent be mpozi naba yindi abali mu system abatono era Museveni buyatuse Bungereza ndoza ne government yategede nti ayingidde orensonga mu expose the extent ne government etandise okudi associating na ye tebakyayagala kubeera naye kitya muulize bulungi nyo omukulu ono Bungereza mulimu ebisebi yemanyikiddwa mulimu Heathrow Airport ne ekisawe kirala kyebatu abantu bakulu kyebagwako naye ku bisebi ebiri byonna teyaguddeko yagudde ku kasaawe akatono keyaguddeko nga okuba mu Bungereza so manyi walo Gatwich ne Heathrow teyagudde ku Gatwich teyagudde ku Heathrow no yagudde ku Luton Airport ka Luton Airport ka kasawe ka bwananyini it's a private airfield ndi ka bwananyini olwensonga kati yadde ayimanyi nti bwanaga kubise bino ebiri byonna abantu bagenda mufuna kati Museveni atambulanga no person atambulanga bano abayimbi bagwa kukisema bukimane Benz kati byatuse kasaka na ka Luton yeye ananizidua mafia we so lebo soldier omuto omusajja omwamula bulungi nnyo gobayita Nathan William Mutenza yono ono yayingira kadogo mu lutalo olwaleta Museveni yo Nathan William Mutenza agent wa Museveni ono ya controlling aba spy bonna mu Bungereza mu machachi mu community gatherings mu business obiki kati oyo ye yakimye mukama wange amukimide motoka yabadde mpangise oluvannyuma lw'okuba nti government yasobodde muwa motoka era yoyo motoka nzamwa mulabu lunje Nathan William Mutenza musajja mubi nnyo kubanga yomu kuba kadogo kati video yetandise yoyo Nathan William Mutenza yomu kuba ingira majiga Museveni nga kadogo abantu b'Bungereza nzemba buli musajja oli banga alinde muganyo kutegeera kati omwami ono bwamaro mukima ya mukime n'abayindi imagine abayindi so si aba officials ba government ya Bungereza era yono Nathan William Mutenza ngali ne current prime minister wa Bungereza yoyo Nathan William Mutenza ngali ne current prime minister wa Bungereza noza mulaka group kawe keko yono mwami Nathan William Mutenza ngali ne ka group kawe abayindi kandi za mutegedde bulungi nyo kati awosagala tuwewo njana tuite mbwangu omwami yone chamu isiza kukasawe kano Kaluton. Kaluton kana kasawe. Nyini ko. Elango ono. Na nyini ko. Mugaga fuge. Aitiwa. Al-Fayed. Aba manyi Al-Fayed. Yechitawa mugenzi Dodi Al-Fayed. Eyali boyfriend wa mugenzi Diana. Eyafa. Bafila mkabenje ke moto kama ugwangere Ufaransa. So akasawe kano nanyini ko ye Al-Fayed chitai wa mgenzi Dodi Al-Fayed yafira mkabenje ebu Faransa na mgenzi Princess Diana of Wales yafira mkanyonyi kano. So kati former rebel kadogo Nathan William Mutenza yachimio mwami na momotoka ngeraba amuli Stevens kekabinja kaba hindi kati wana haba hindi bebali mkupereleza Museveni
era ntegeze duwako nti sente zidukanya government ya Museveni kati currently ezita itada mu national treasury banabayili ba facilitators kubanga tulina kye tuita invisible financing system nga ne bank of Uganda tasobola kutegeera kiki bayitaki sente zidu mwebuza Museveni bamumye sente mu World Bank bamumye sente mu dawo naye lwaki government ekyatambula kekitundu kubanga aina invisible financing system eyaba foreigners abali mu abali ebweru nenga banobo naba gwira abadukanya system kati omukulu ono bano bamukalinja kabayindi aba financing sente mu seven indirect nga mutenza na mafia abali mu nsezo bibatambuze nsimbi ezo okuyingiza eggwanga ono musajja mutenza mugagga nyo aina bintu bingi nye Uganda story najiba wadda mu video enkadde kubanga ne ufuna kutuza kwa Uingereza aina mchala gwe bujja mchala alimya munyarwanda bingi nye sija kudayo so mutegere bulungi nyo nti omukulu ono yayise kasawe kano era elimoto kajiba mutide moyo yo ayo Mercedes Benz wangu ni ya black ba pangisi za mpangisi jukilo mkule mbizi na watu kamo guanga bamo wa official welcome na wamo tela kwa lidika na wamo tela kwa nemoto kezi mkula chizi mwere kila ono ya zenga muyayo wati na ingile bungereza ngateli ya tegede ilabu ya maze na sinka na pa indibe vifane mwabi na vye uruwa maze na kubasama na duka ngatali kwa lidika taliko mtuwa alimu panik HK chawa guru era singa wabadde omuntu yina asobola okujja mu seven mudde ali asobola omugira ewongereza nga talina bugisimu fungize kubanga officially yategedde nti abantu baamukowa kye kyamuyingiza nga yeekwese kati nawo tuvuddewo kati njye nategeeza bannayuganda bwe nnaba ali mu ggwanga lya Bungereza omulimu gw'omukozi mu gukoze omuntu yali atambula nga yeeyagala alina lidika nga kati atambula nga kumando nga yeekwese agwa ku busobo agwa ku busobo obutali main airport kitegeeza omulimu gw'omukozi kimukoze Jana tegeza wadai gada mwadaba ni mudaspora, gada mugiza mwigendeleze nyo, omwami yonathani mutenza na kapinja akaba mafia, abali mwuseyo, abata ambuza, emirimu jamu seveni. Kambati zo katuno nyomba zanjireka video kano, nakaba zanjira koko, bwemua karaba, nemba ganti, abayindi abali wa sinka nyamu seveni, abayindi abali wa sinka nyamu seveni, elake kapinja kano, abo video chari munu, mulinda katuno nyo, video nyizo kuba sicha ajirina muno na endo za ajirina nende ku just 1 minute mulioke mutegere bani aba financing am 7 doza kanzile ne bwenti ngejifuna mu gallery muninde mukatono mulioke mutegere che tudilinga nacho wait a minute munde kanjara bazanyira video mukora mutegere abasajja bitudilinga nabo aha kaka no well and good kaka no kafunye Kabinja kaba yindi Nane senta mwari Nane senta mwari Nane senta mwari Oya unzu semu kungi ndi geti ndi mkuda Beba yindi ya Mubala baba yindi teka kabinja kaba yindi Baba yindi mubala Eye senta mwari kati wewe soko zio bongo for the first time in Ugandan history why is it that the Indians are trying to push Museveni to implement or to change the constitution of Uganda to recognize that Indians are Ugandans are Indians among the tribes which are found in Uganda basing on the functions nabale ba finding Museveni indirectly yes ogorachi ba kwadene special day oku demonstrating a bitundu bye is it outside is our eri wali kabira country club bakoze big functions mwachira nenga you can't do anything kind of gathering in India kubanga wongira India baga it's incredible Indians only for Indians not for any other person from the around the world yene songa ono bamusasula akize abayindi bafuke banna Uganda by all means kadzo mutegede pressure jeva bali bamusasulira sente na bulichimu abamukumye mbuyinza Nenga ebitongo bisenga byonobino byamujjako sente ebongeza nyumba demoga anti simanya inayo seta cha ina se serinti aina mu invisible hand ya mafia za batambuze bintu mu system no mitegede bulungi nyo katike kabinja kapcho bula bakoze gathering lini ne batambula batadeke bipande bali mu kuba bali be karakasa e na amanyi je gava ochitegede bulungi nyo kati osigeda kulwawo njera tukende ku information ni endala linda ko
Okay. Echo nchibagambie katugenze ku information. Kati Mr. President Kasubet kuli naba kulembeze bonaba national platform njala bategeza. Bana Uganda mwenna wano major kasoro olum. Major jero kasoro olum. Wa major dick olum kasoro njala vile ku video. Yagambe what? My name is Major General Dick Olum. I'm the UPDF Mountain Division Commander based in Fort Poto. I am also the UPDF Operations Commander for Operation Shuja. I am here in Kibuku, general areas of Ntoroko, where one of my battalions of 8 Mountain Battalion is situated. It was this morning that this battalion under Colonel Saulo got information that actually a number of ADF had crossed from Congo to Uganda. And they had crossed by midnight. It was around 1 o'clock in the night. They crossed River Semuliki within an area between Chapa and Kayanja. So as they crossed, their intentions were not clear. But thank God the civilian population around gave information to the military. The DSO, the RISO had got the information. So they informed the military. Oyo sagala muru wako Major General Kasoro Olumu Dick Olumu. Kati mkuru Dick Olumu, wano video uenjagara uli umuaji tegele. Dick Kasoro Olumu Major General mkuru Adolf Mwesigye Tumbo Time Frank Tumwebaze ne Kayanja Muhanga. Njala bategeza. Ina tegeze gwanga. Etso kila ndana. Ebitundu bino bina kati ebirimu obulumba ganyi. Njala tegeza public. Intima no, this is not ADF. No. It is not ADF. ADF is funded and was created by himself. And there is no any other attack which has happened in Uganda recently, even yesterday or today. No. These people are busy killing NUP supporters and NUP coordinators in those regions. Which regions? Bunyangabo, Chenjojo, Kamwenge, Kavalore, Kasenda, Karungura, and Rutete. We don't have any attacker from ADF because ADF is Museveni. According to the information which I've gathered from reliable sources, I've been informed that all along, Adolf Mwesigye, Tom Mutime, Frank Tumwebaze, and Mahanga Kayanja, Uncle Tomohose Kanyarugaba, these people, they were tasked by Museveni to clean or to cleanse out the NUP influence in all those regions. So as we speak right now, there is no any other ADF attack. These people, they attacked and they camouflaged and they staged the attack, but in the same way they were having a mission of killing NUP supporters and NUP coordinators. As we speak right now, all those so-called who were killed with the 15 people, those all are NUP supporters and NUP leaders. And thereafter, killing them, they were again readdressed as soldiers with army and police uniforms. Nchidam. Teri yo burumbaganyi wa ADF. Amaje aga M23 naga UPDF gakuma okuva ku boda ya Rwanda mpaka ya Uganda yona weingilira okwegata ku Congo. Aga UPDF M23 gigakuma boda hizo nazo na eranga Rwanda na Uganda balina uvunanyizwa ku nsale hizo. So tewaliwo muntu yenne yavudde Congo na bijambia. Na bagambi bijambia byonna mu 7 ya abirimu ne banne. Era mission hizo nabazimanyi. Abantu bali mabega bya bino byonna bayagadde okukola ekintu kikino. Kaso kemba dizo kato. Museveni ya tege de. Nti ali titali settled. Nga agende bwere. Yala dai no kosa chance. Nga kosa basa javali. O creating a diversion. Nga Museveni baga mantipuli. Mutuko watu wale kechi tunduche nga nupo chitute. I'm not responsible. So you have to cleanse or to clean out. All the opposition. More especially the NUP. Kati abantu wanaba tidua. Baba deva saja ba NUP. Ilaba wagizi ba NUP. Wa coordinators naba wagizi. Tekuli wa ADF nomu, bolu ambazo bata, neba ambazo yambaru. Ngena mission yeno, Adolf Mwesigye mwari, Tom Mutime,
Frank Tumwebaze ne Mohanga Kayanja kati ono meja kasoro olumu meja jeno olumu Dick Kasoro. Please don't fool Ugandans. We have got the information, and in fact information na jifuna kumalwa kwa nali sola kuja ku exposing, and you are going to attack other areas as I'm going to mention here down. So mulekera kusirwa za na Uganda information na jifuna kumalwa ne sagara ku nende mbaga sina budere si jifulumya nga mission yeli akwata nga bantu banupu era njera bategeza ba na Uganda mwenda nti Museveni yategere ndi ngira fulumwe we nokusoko creating chetuita war zone. Naba sirikale mbateke nga bali busy kwe creating chitu denga bachi koze kujja bantu banupu bonna abali mbitundu ebyo kati soko mbuzi ruwachi Museveni olwafulumye gwanga natekawo red block across all the highway ne intersection roads zizo nezingira Kampala ne Buganda. Ask yourself why olwafulumye what nagamba muze red block suona kubanga ya Dutch mind wabawo demonstration oba kabinja kama tubona bagenda okwekalakasa oba bagalo kuwamba red blocks zizo tabasola zitako na implementing a red blocks why kubanga ya Dutch tegine tuwasoko kubawo ekintu kyone kisobola okuja yensoka lachi batadde red blocks kati ebintu bino bina babikola obaloza ntifete tutegera tuma tutina buwongo letu ino buwongo so zoneza atele dua red blocks baadi bazitade ku counter attacking in case of there is a demonstration oba waliwo kudita nga teri mu system yawe kati bana basajja ekintu kino bakikoze bulungi nyo. So mukuru Major General Dick Olumu oba Dick Kasoro oba Kasoro Olumu, please leka kuuza abaza bana Uganda ebitundu bino omuli Bunyangabo, omuli Kyenjojo, omuli Kamwenge, omuli Kabalole, Kasenda, Karangura, Rutete n'ebintu ebiri mugenda okukolamu attacks. Byonna biri well planned to cleanse Nope. Era abantu bonna batiddwa tekuli muyeekera wa ADF. Bonna bawagizi ba Nope nga basajja bonna bakazi babadde mu mission eno okuli Adolf Mwesije, Tom Butime, Frank Tumwebaze, Kayanja Mohanga, oyo ankoani wa Moses Kanyirugaba. Era bana abantu bonna batiddwa bali innocent kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti Nope yali abayingidde bulungi ngera batambula ku kyalo nga bakyogera lunyente bulumutira wagira Nope tugenda kotta oba tugenda kusanya tetwagala Nope era ne bogenda roboza ba boda boda bakula bulungi nnyo nti abantu batiddwa bonna badde ba Nope kwe kuteekawo KSA n'okuteekawo bintu bino byali bidusadusa abantu nga bonna bali mukubuzaabuza kubanga Museveni akimanyi bulungi nnyo nti bwafulume eggwanga ayina okuleka nga ataddewo diversions n'okuba nti agenda kuteeka eggwanga ku bunkenke yasobola okuba nga gyali ali bulungi nnyo. Mujjukire bwe nabagamba kedda nti ebintu ebigenda maaso mu ggwanga byonna Museveni abimanyi bulungi kubanga abiruddemu ng'abikola. Kino ekintu bakimanyi bulungi nnyo nti baagala kusanya ekibiina kya National Truth by all means kati kyekyo kye baakoze teri rebel group yonna ya ADF. Mbagambye okuva ku boda ya Uganda ya Rwanda gyetandikira mpaka ya Uganda gyekoma M23 ne UPDF bakume ensala zonna tewali muntu asobola kusala kuva already bali mu Congo ate ona futu kambo ajalumbe bitundu byo. No, that is a big lie and it's just a diversion whereby they come afraid to cleanse or to clean Nope supporters and Nope coordinators in those regions. Era ndoza mujja kitegera bulungi nnyo nga kimazo tuuka bulungi nnyo nkyagenda maaso. Era njala bategeeza nti areas endala ezigenda okulumbibwa ekibinja kyekimu bagambe nti ADF muno mwe muli Bunyangabo, Toro Subregion, Kijura, Kabende ne Kabalole nkiddamu ebitundu bigenda okulumba basajja bano aba UPDF nga befula nti banoonya mbu ADF yeri mwe muli Bunyangabo, Toro Subregion, Kijura, Kabende ne Kabalole very soon kijja kujja. Olw'ensonga nti bakimanyi bulungi nnyo nti omulimu gwe bakola gwa kujjayo bantu bonna abawagira ekibiina kya National Platform naye nga mbabuulidde abaakikoze ababadde mu ddiiru eno mwe muli omusajja oyo gwe bayita Adolf Mwesije, Tom Butime, Frank Tumwebaze, Kayanja Mohanga, nono Dick Olumu, Major General eyavuddeyo nayogera ebigebibagayo bonna be bali mu mission eri bagimanyi bulungi nnyo. Olw'ensonga bakikola bakimanyi era babambaziza olwamaze okubatta babiri babamaze engoye ezaabaki za majje nga bwe kikola okubuzaabuza eggwanga. So don't be fooled by
that spokesman, that Major General Dick Olum, because this is a stage manage mission of killing NUP supporters across those regions, because they fear that any time people they can gather and overthrow Museveni's government. So don't be fooled by those people. And I'm here to expose them. Kana no ngam for the war. Ngenda genda ku information in that you can to gende kubango but the twina butono nyo. Rensonga many mu inabin nyo elio kora. Kansure sina jemba gemba kozechi. Jende seyo. Alright. Echidara. Saga mugende ku diversion between Passes na Muganza and Anita Among. It's a pure diversion. Nobody can impeach Passes na Muganza. And don't be fooled. Nobody can impeach Passes na Muganza. Reason being, according to Museveni's system, alekao parallel system, nchainzo kudida omuntu minister, nga minister manikidua, wabula natekao junior, na mwa orders ezisinge za minister kati mu parliament yeyo Passes na Muganza aina more powers and more say to the entire parliament. So all diversion kuba kula sima bagira mu impeachment, no, Passes na Muganza, she is more powerful than Anita Among. Echo muchije kunze bonna bajja powers wa muntu omu ne wali wabira nezi sukulumye. Passes na Muganza aina more powers than Anita Among, so tubasubira mujja ko yabasola mojam bali mu diversion za bachisoka bana abantu bonna batestinga ku kintu kyekimu mu kitegera bulungi nyo. So they have all powers bazilina, so ekibatawanya mentality buli mu amanyi ta amanyi mu 7 okusinga monne okitegera buli mu amanyi ta amanyi mu 7 okusinga monne kubanga ye akukozesa na akuteeka una kuwa powers genda okole kino okusinzira ku kyaba ayagala okukola. So ye ayagala kuteekawo diversion no creating a case mu parliament mbere ku kintu parliament yumba ne bwa mujukira parliament is useless. Chiyumba chaba bitichina mugaso. Buli achimbu ye nai nana kufangufi. So yes, nobody is going to impeach Passes na Muganza. She is more powerful than Anita Amongi and anybody in that parliament. Just bali mokura diversion, kuwa ule mwaya gala kula kwa ukumu nenti ya inami. Ne Passes wa amanyi nyo. Mumulabu labi ne wa amanyi nya inamanji nyo. Iwaga simiba inabuzibu chibu wabasajia simiba chibu chibu politi. No. Bagara kuna bagamba danti ono musajio mwenyalu andono yaba masanyarazi yaita deputy speaker yabije speaker ono mchala magogo tasie speaker chino chifana nyi elo inamula bantesana bajamuli yao over ate bajamuli yao esawa yona katine chidara echo ngachivude kusara mchiluweko echidara mwenaba na Uganda njela mpulizabu lonjo wana wetulaga World Cup abanyumidde nnyo, munyumiddwa bungi nnyo. Era mulabira avu bannayuganda gye balina. Nga balinga balina team World Cup. Nga balaze omukwano n'okupromotinga Uganda, which is okay, and that is good. Now what happened to Uganda as a country? Kubanga tulina bad leadership ne corruption. Ejjudde mu system. Watogere SARS na Uganda qualifying ogenda okuzannya mu Chan. Zempakezanyiwa abaana abazanyira wakanga tebazanya professional. Naye otogera team natagezeddwa ku tegenda kujibwamu kubanga of lack of cash. Teina send. But remember, magogo ibalwanyisa mulindwa. Bamulwanyisa ne bamujjawo. Kwa mulindwa yali asobola okukwata sente zizi, mulindwa teyali corrupt nnyo to the exit of magogo. Naye soka webu, timu egenda kuvaamu mu Chan nga tebalina sente. Naye magogo yasobola okukwata sente omukadde 1200 n'agula Range Rover n'ajuwa girlfriend we. Esiga nazimu azigulemu ebizigo. Nenda na nyingi nyo. So, such people, temusubi nati Uganda ino egenda kuvoku system where egenda tukimu ino. Tutusora, we can't qualify in any big tournament. Tutusora, kubanga tuina mismanagement mufufa chechisoka. Echoku wili, tuina ba corrupt officials. Echoku sato, tuina abantu abarogu. Ngatiba kiliza mpia. Echoku sato, tuina abantu abatali qualified kubenda mu offices. Ngayija isi tanyo kubango, amanyo gogerira no gutegera nenga tasola goma ni jinga kati ke kiri mufufa bwanga timba genda jija mu lack of money wakwata milioni zibina no gulaba moro kanoji wo mukazi siga no zimu azgulemo bizigo ye Yeruse ngate wawo sende ziva mu FIFA ezidukanya omupira mu Uganda nga nazo muziba bubi no sura tu Uganda ko ni qualifying tesobola kubanga ekisoka egwa mu lifunde lya kuzanjira
wana mwago balorensi mulindwa ne mu sindikiza musajja devani obu omugenzi ne mutako pressure na ku pressure nafa ozona ya inebizibu management it's okay ne buli muntu inagezeko agezeza ko kuvumbinga talent ya football mu Uganda mu sude wasi bemba te mwavuaziza muloga bemba te muloza mu settinga na buli kimu chikoze katazo speak right now magogo wadi deseleze gwanga nozigula mu regular fire mukazi wo kubayagala mu oje chiwojoro esiga nozigula mu bizigo kati timba gina jiji yote gina gina muchana ali abafirwa ekisawo chen kisawo chen nambole kati mukera ku machane bulutene mukamu mu 7 mugenda ku hosting Africa Cup of Nations hosting ni kanya muinachi mu Uganda mu kisawo as you speak right now kisawo cha mulindwa atenga nacho jivujja ko anata chifude ko bajja chibajaji bajja chidi disqualifying kitegeza tuna kisawo nambole yagenda mujja kule buzi twa mumenyewo kubanga olede musajja ali musimanyi manager isewanyana siwe isewanyana yani simu bimurwadde bamo kwa sechisawe ngale basibano we bachaliwo mumkwase kisawe ngachilamu kale kisawe chilinga toilet yenkoma njala kubuza emikoro emipira jibade jisabi wamu ola longo sente zibade zibamu zilanga ule kisawe kukwefa andiga katibasa we budget eyo kudavize kisawe ngezimbe bisebe na bibizi katibaga jobu magukota sula kubana konde miga chintu echi wado kubuza national team banga teina kisawe national team banga tena kisawe chayo tetusobola qualifying abuli chimu Uganda chifu chovola watu mbaino kufa magogo ino kufa na mpira kwa Uganda kutoka kule vedda magogo ino kufa oba ufude bakubye mu bakubye sasi oba kutomedde oba kuloza magogo ino kufa Uganda kutoka we ino kutuka mtu lide talent za abazanyi omwana yita muna agenda ku pro na mukubira team esimu is not good enough and we are not going to recommend him omwana basaba international transfer certificate mujimu ma mwamwe bulijomwe kusa wachi Uganda tena ba pro ku international level ku team zenene because abasajja bayine nogu omwana avanu na agenda ave Kampala ngabasambye tournament team nezimu agala na tuka esimbo nezimu ma ai zimu ma international transfer certificate izo zola bezima koko ngabagala sente omwana bwayita muna asamba akaji era bamulimirira nalemerwa professional ye nwakubata fe mpisa za bana Uganda sise ziyawe nunji na yenge kisinzo okulemesa abana mpira abana Uganda mpira fufa yenyini abakulembeze ba fufa obubbi obujirimu nokubanti no mwana okujja okusaba recommendation olaba ne mujibu yatandikawo academy eri professional ne mwamulemesa n'abantu bangi abazo okusaba certificate batandika academy namu ne mbalemesa muzi tutwagala kwogera national team bata ina kisawe sonala ku training ila tetusobola genda ku international level yonapo tugenda kusaba world cup it is impossible ngatushe nabana mamagugu aina kufa nabala abana bali kata bali mukulaga ensizo na love netu kakuya bloze ate katwe ya fya bachi bakuuza ne national team osoma bantu 10 basi 10 basi ngatoina goma nyiko kubanga ever buli muntu ajja tulina bana Uganda basobola kuteka wo team b ezemipira ezili ku international level abali mu different continent nga basaba professional football but okubayita tamusobola bayita kubanga you can't manage them omwana ali mu professional than the manager siga manager umpira than the manager ali mu fufa ngali mu professional nga wanaje na gawa Mr. Magogo ko mu mukutekedwa kula bot Magogo totu kwati sigwa ntegerira I am the president kat such nonsense na tamusola kukiriza nti omuntu asola kubulichi kati abana banji bali babi baga zisola kusambira Uganda ko management infu ko management infu tuina timu bili esobola kujana ze samba mu World Cup ne qualifying tuso ni tuana ni chikopa na ya abantu bali mu management yo mpira mu Uganda bonna bafu basa na kufa tuina abana bali ebungereza abali mu Europe ngabali mu timu ze za amanyi ni wakwaliza okubaza mu first division no second division ngabali manyi baina professional skills ne bajja kujja basange magogo aloza kugula bizigo bya nita amongi kugula Range Rover omwana jababuza where's the national pitch over the national stadium for the national team mbaga gira tulanga amagagira tunango mbya tunude mukale gagira kubira bona ukitegera nenga chamu buza eri jabira national team ine chisawe national team ine chisawe ne wafete tulina recently abana ba netball bagira basamba mpira ku international level ne bakubabuli chimu bamale mufecha akusatu bakazi batu bali yewa banja sereza za miyako wena na katina uwa asidani leyo nenga bali presenting gwanga
National League na yu ya fa, buchimu chafa. Havana banji bayi nata neba bafude. Katiye yensi jitulimuza, tutina chitugenda kora. Nga tuina magogo, tuina asaji abali, abali ya ukufufa wabi ububi. Nga tani zabana zibafirid. Mumu kuba masimu kilabu ende mulime sabana. Havana bagara international transfer certificate recommendation kumafuwa temuziba mwagara senti. Omwana agenda kuagala DNC ye. Agenda kuagala DNC ye. Nyaba anabali. Obudde bugenzi sigeze na chikata. Obudde buli omwajja kwetegeda kyenjogedde mu kijjemu makulu. Ukinyiziza seetonda kubanga kyemba njogedde kitufu. Nginze ku nsonga endala esembayo. Eno njagala bele kusho njogu li mwaji ulize wano njinyo. Buli munda Uganda ina woli. Obuyinza buli mungaruzo. Na baga ambanga. Tuleme kwesi gani nyo mzungu. Kuvanga za abansome sa history. Abansome sa yomu fuzi. Bambu liyo mzungu ya ani. Nage ne musoma. Katife naba na Uganda baga la change. We should not put trust in those people. No. Omuzungu alinga sawa. Echukira mu sawa na mudachika. Kubanga bulunaku sawa zizimbo zitambula. Yugu baito omuzungu. Aya ukana sawa muti bini. Nenga sigara dachika zizimu ne sawa zizimu. Zawa ukana figazi. Betuba tuagara change. Obuyinza buli mu ngalo zaffe. Esawa zino yosiri alimu Amerika. Na yashi mayi nti wakachi nzo mchukira. Netu ganyo kusituka. No muzungu alinze tukoleche tuino kwa tuganyo kuchuka. Nga tuwa situ sen kukaka tuedizo muyinze. O muzungu ya soko kujira waga bandaji. Nisanyo sobala na linda bali ndenda. Nenga saa za sora chiba gamati mchikole. Asiris. That's why we Africans we are suffering. Reason being. As we speak right now. Previously last year in a conference ni all African leaders. Neba tula neba teesa. What are they? Bali ba discussing achi. Na mamala. China neba itabu naba kule beziba Africa. Neba tuleba teisa. Bali ba teisa achi. Netu vau. Amerika ba isi. Naba kule beziba Africa. Batu de. The same people. The same continent. Everyone who wish to pass his business. He just call African leaders. Because buma ina personal interest. So siku wa bantu vau. Katife. Butu wanga tumanyi tuwagala continent ya Fenesi ya Uganda. We should focus into wins abuli mufi. Tuwe kule lechintu chino. Muzungu ajatu sangayo. Ajatu gobeda. Nebo tunatula. Nga manji tunachitusawala kola. Ajatu singa agena newa dictators. Chofura benseze situ sene ziekara kasa. Then after muzungu azega seko. Nebo tunatula obutuzi. Nga tunachitu genda kola. Nebo tunagada muzungu ya stai inache agenda kukuli ya kubanga manji obuyinza. Jebo likasina vila ne interest ya jebo agenda na yeye. Omuzungu alinga wataksi gwatuddemu nata kuyeta agayaga loli ajjasola mu linda for 30 minutes nenga gwatuddomo obudde bukuleka mukama wakulinzi nengo tudde mutaksi agenda gwafumanze no kuwenze no gagali mu nakumba nyoko kola chimuno mu vamo na bala bajja kuja kubanga ye interest ye jayagala ai interest zaze mu kuyita buyisi so si gwatuddemu ndakati gwayagala obuyinza wekole mu omulimu ngo obudde bukyali omuzungu ajja kusanga. Tulina muzungu. Tana chagina kukulina. Gwenebo nunga tikati wami mosefe ni sazi. Muzungu ya gendo soka kumbeza. Manangi tuwa ito wabali. Tama tukule ni chitu neka. Tana chasura ku elamu isa na agenda. Tumaka don't put your trust in those people. Power belongs to you. And you can change Uganda anytime, anywhere. More people will follow you. Because they have interest in Africa. But when you keep quiet. That you wait for them to do that work for you. A big no. Musituke, tena cha agenda bayamba. Nchujibabu ulia musituke. Yaya gara nyo, ebintu yonone seye na jena na ingi yangu, ebintu yonone seye. Nye munda mugena kwa diplomas. Mbabu uza kati. Awafiri kabali nilasha, nebo tula nwa, naba subi zensini kwa waka wevare nyo. China leba yita, nebo tula. Mbona! Nebo gamba wevare nyo. Nona raisi. Bolo naga tutengala. Tuwa tuwala mtu omu mfirika. Wale uli deo nti. Asian countries vazi ise. Mochitundu wezi zigenza mo seminar. Mo conference. Have you ever had.
that those big nations that have invited all Asian countries together for a conference. Have you ever heard that the Arab countries have been gathered somewhere in Europe or in America for such conferences? Or in China or somewhere else? Why is it ever Africa? Because we lack common sense and we lack confidence. We think that we can't manage our continent. Someone else can manage our continent. Why? We can manage it. This is a simple mathematics. Have you ever had Asian countries kubanga bamanyi nefe tuganya okutegeera ne bannayuganda muganya okutegeera kubanga temusobola. That's why baba sosola ne musigala nga bakubakumanyi bajja kusosola olyoka otegeere. Bannayuganda musituke, temulinda muzungu. Muzungu ajja tusanga. Omuzungu ajja tusanga, omuzungu alinga nswere, wali ekiwunya wejja, ewatali kiwunya tejja nkubuulira. Omuzungu nswere, wali ekiwunya wejja, ewatali kiwunya tejja. Nkiddamu. Bannayuganda musituke mweddize obuyinza bwammwe. Bomuta asituke. Temusubira nti bagenda baya bako. Muzungu nswere wali chunya wejja. Gwe sala fene ngoli wano. Ngoli kata kata gambo li mkatale kwa wendo sala fene. Enswere inza noko veru zila ku beach. Neja. Mpaka katwe. Mwa wino. Enonya fene wa musalide. Wego baito muzungu. Nego bata musaze teja kunja. Omuzungu nswere wali chunya wejja. Kati mumutu demuli comfortable. Te wali chunya. Agenda baya bachi. Era agenda gamba oli ayagala ofira mu ntebe kichotuwa ti akatinze mafuta gonna ngabawadde gorodi ikara moja muje musime mwagala agenda kongwe muje mugende kongwe bite wano musimeze ngida bwa basikare ne protection mugende mwagala ki mzinde kibawa kubanga we have nothing to provide or to table. Ya sobro kuwa ibu China, sobro kubanga asiga rambu yinza. Museveni bachima nyinti ya kata milioni zero musavu mu across East Africa. But they have nothing to do to him kubanga. He's providing what they want. For us, we lack what to provide. And we don't even promise them that we're going to do this. Ushtekira. Mbaburi do muzungu nswera ewali ekiwunya wejja. Ne bwebanga osalide fere mu wino. Esobola okuveruzira ng'ejjeno nyakawoka fene. Kyembagambi musituke. Ennaku musajja akyaliyo. Nyingi nnyo zakyaliyo ne omukyalizo gimalayo. Banaye. Mukama bakumi atakumira mpeera. Mayi mugenda Sauda mugenda Kata kula mpira gwa France ne Morocco. Mukama bakumire. Era njagaliza Africa. Buli kimu kitembulungi tujja sekanona kulona olunaku olungi mweraba.